Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine, Pulezidenti w'eggwanga omulonde ebituufu ataliona atwatwesibako, ataliona omutemu, ataliona omuwambi w'abaana, ataliona omubbi, ataliona omukenyuzi yajja obubbi okubba eggwanga lyattu Uganda. Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine ate era abasudde embuzibu, abatadde mu katego, abateedde ddala wali we baagala. Tusiimye nnyo era kati banoonya ngeri ki gye bayinza kumwegayirira mu nengaani abakkiriza. Ngani aba wadde olukusa. Familia ya Soli tebuhabulwa iri mu kukyattira. Iri mu kusattira anti omukulembeze w'eggwanga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine, elected president of Uganda, the people's hope, ateera ebintu azeemu n'abikola mukwano gwange. N'abikolera ddala nno nga bwetu byagala muganda wange. Nnyongera okujjukiza nti ono alika amafuta ga Katonda, ono ensi gwe yakkiriza, ono bannayuganda gwe baategeera era bannayuganda gwe batunuulidde kubanga yayina essuubi lyabwe. Essuubi lyange, essuubi lyo mu by'obukulembeze bw'eggwanga ffenna twalikwata ne tuli wa Kyagulanyi Ssentamu. Kakati bano ne banaasattira, bano ne banaayagala okukola ki, bano ne banaayagala okusaanyaawo, bano ne bayagala okwonoona, tebagina mukwata ate tebali mukwata. Ono wanjawulo, abannayuganda bamukkiriza, bannayuganda bamutaddemu obwesiga bwabwe, ate munnange ekirungi nti naye taba disappoint nze, alikuwa ku lw'abantu. Bannange kiba kirungi nnyo okutambula ne bannayuganda, obeera awulira amaanyi, oba owulira tolina kyotya kubanga abantu b'okulembera baba bakwagala, ate nga naawe obawadde essuubi, obawadde amaanyi, obalaze nti waliwo olugendo lw'enjawulo lwetugendako era okununula kaffe munnange kutuli kumpi nnyo. Omukulembeze w'eggwanga bino byakola, ffe tubagambanga, tubabuulira, tubategeeza nti mwekwate bulungi tusobole okununula eggwanga lyaffe. Amugamba abawe batyo tebalina kiddako, abawe batyo, kale ne munnange ekiddako ogenda kukiraba nga tututte obukulembeze bw'eggwanga ate nga tuwali kiganya ti omukulembeze yabakubyemu ne tyuni. Bano simayanga bakasabbuuni, bano baani? Bonna ebigambo byabaweddeko kati baasirise, tebakyalina kyebigamba, tebakyalina kiddako. His Excellency Elected President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine, omukulembeze w'abantu, munnange ebigambo byonna ajja bikola bulungi era ate kati ngenda kuba kuba nnyumirwe paka kuwulira bubi nnyo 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 omusa yagala okwaza ensi, yingira omulyango ogugenda mu jjukina. Ate gwe atayagala kusaanawo yadde okuzikirira, togezanga n'oyingira omulyango ogugenda mu lipina. Y'ensonga lwaki nkubiriza basajja bannange mwenna okwettanira ennyo okukozesa omulyango ogugenda mu jjukina kubanga we wava obulamu. Ate era ne mbakubiriza mukyawe ennyo era mwewale ennyo okukozesa omulyango ogugenda mu lipina kubanga we wava okuzikirira, nga Mukama Katonda yasanyawo omulembe mulamba olw'abantu abaaliwo mu budde obwo okumujeemera ne bayingira omulyango ogugenda mu lipina ate nga yali yaguwera dda. Bobi mumumanyi nnyo sikigaana, naye mumumanyi kungulungulu akyabalemye. Taggwayo bakama bange, eyo nnumba ebalaagala ereesibwa, etuula n'esirika eka n'ekeneka mwekyemuyita tokkowa. So nno omwana wa Ssentamu oyo olwaleero ajja kuloosezaako emmanju, gwereka ataagula olutamba, yalwegulira abalusasira abeeyazika. Njagala ayogere ebikuuno, abaamulwanyisa temudde mu kkungiriza, mutuuyane n'amayindo amazima agagembwa olwa mutabani wa Ssentamu oyo eyabaalemu okutegeera bannange. Tongwa yeekolera geegange, musibi muti wa musuze muti, okusinziira ku budde n'ensi mwe muli mukulabira akatandikana. Alhamdulillah, naffe gye tuli Omukama Katonda abadde akyatukuumye mu ngeri ekyasinza okubeera ennungi. Nnyongera okukujjukiza nti ogugwo gwakunnyambako okuntambulizaako obubaka butuuke ku buli munnayuganda nze ogwange gwa 11 Yoweri Kaguta Museveni n'aba bamutembeeta, nsaasira nnyo era nsekerera nnyo omuntu alowooza nti omanyi Bobi Wine. Kubanga omuntu gw'olowooza nti omanyi nnyo ate naye kennyini
teyemanyi nnyo. Nga ne bazadde ba bamuzaala ne bamuteeka ku nsi. Baatuuka kuva ku nsi ne baddayo eri Mukama Katonda nga tebategedde kye balese ku nsi. Kakati bwe nsaasira ggwe alowooza nti omumanyi mbeera sirimu kyamu. Ekisooka, gw'olowooza ekitabo ekyo omuli pointi ezirina okusuula Bobi Wine ani yakiwandiika ye yekennyini. Y'ensonga lwaki yaseetinga trendi n'abavuga n'abawugula ne mudda kwekyo ne mudda kwekyo ate era y'asobola okugamba nti Warren sizi fire n'abawugula n'abazza wala. Kakati akakatabo mwe musoma pointi ze mwagala okusuuzisa Kyagulanyi mwana wattu ye yakawandiika. Y'ensonga lwaki nze muyita trendi seta. Kubanga yasalawo nti kati amawulire ng'agala wano ne gagendawo bonna ne bayiika ne bagamba tumumaze. Kumbe yaba ababazi ng'abaagala era bw'abakoowawo n'abagamba nti kati nkozebwe nti mu bufunze His Excellency Bobi Wine ye muliro ate era ky'ekimotoka ekizikiriza omuliro. Yayokya ate era yazikiza. Kakati nkusaasira nnyo gwe alowooza nti osobola okumusuula wawadde okyagijimbukana n'akusuula mu akayimba. Man and woman. Tajja kujja kugamba direct nti genda bwoti ne bwoti ne bwoti obakola bwoti. Naye Bobi Wine ayimbira nnyo abategeera. Kubanga Bobi Wine ye basuddewo omulembe guno. Bobi Wine ayimbira nnyo abafumiitiriza. Era abafumiitiriza bulijjo abamubuuza nti ogwawa yabaanikudde. Njagala kibategeezaako nti omuyimbi tayanikulira bigambo. Omuyimbi ayanikulira mu lutamba. Singa wabuzanga yeri mali basudde ekibuzo ng'alaba nti waliwo n'abalala abayina ekibuzo kye kimu nga ggwe ekikuli mu mutwe ng'addayo waka ng'akwata chupa ye ya Uganda walajji ng'ateeka walijjita ng'ateeka wano ekitabo ng'atandika okuwandiika oluyimba olukwanikula n'abalala abayina endowooza ng'eyiyo. Kati ye His Excellency Bobi Wine temusobola kumulwanyisa kubanga Bobi Wine ye kennyini ng'omuntu aina amaliba abiri ate nga gonna gakambwe nnyo temusobola kugalwanyisa. Bobi Wine aina essuuti ey'obuyimbi, aina essuuti ey'obwakyagulanyi era ey'obyobufuzi. Ebiseera ebisinga agukumira mu Kyagulanyi mwenna ne mubuukira ne mugamba awedde. Bobi Wine n'amugamba soko stepi nge bali gwe Kyagulanyi guno omuliro nze nsobola okugwezikiriza n'akwata jjita n'abafumita kituni. That's why Bobi Wine yaseetinga ky'onaayogerako era ggwe alowooza nti toyagala Bobi Wine nga buli lunaku omuvuma nga Museveni akusasula omuvumi olya ku Bobi Wine. Ogwo gwe mulimo gwo. Njagala okutegeezaako nti Bobi Wine gy'oli eringa ng'ente etomera naye ng'ate egaba amata. Bantu bangi nnyo mwali badde baavunnya abanaku emponga byoya abatalina yadde kyakulya tabeera ono Bobi Wine. Naye ebiseera ebisinga Bobi Wine akola ne statement bubaabuwe nga mufe enjala musobole okufuna ku kyokulya. Kati wuuyo yatusuddemu kittiuni ekikambwe. We eat jukina, we don't eat lipina. Tiyabati ategeza. Kakati, omusajja n'omwami. So si mwami, omusajja n'omukyala. So si mukyala kumukyala, ate era si mukyala kumusajja. Ndowooza mutegedde bulungi. Ababadde beebuuza ebibuuzo. Gashumba. Era bino okubinyumya bisaana kama. Musajja agenze n'akola ka statement. Era wa family tobera sabon man sabuni bamusera abagashumba batusezesa sabuni man abagashumba Frank mutusezesa sabuni kubanga sabuni yakolebwa nga wakunabisa na kuozesa nemwe bakawuluka gesi muyine ate emirimu emirala emikyamu ennyo gye mumukozesa ate mwe mugula mubungi kuba wamwa gwawo mangu. Kampani za sabuni ne zero woza tia akatufunye ba customer banji tuongeze muve ku sabuni. Sabuni asigaza mulimu gwa kunaba na kuoza. Muhozi ne Andrew Mwenda mukozese jukina mwe warokoze salipina ekuba mukama yakiriza limunga lya jukina naye ate gwe mukobikosa ne Andrew Mwenda okuyita eripina. Oluguudo lwe nnakawukola lukyamu nnyo lwe musaabalirako
Oluguudo lwe nakawuka mukama yalugaana. Mukama yatugamba tuyite ku Kolansi naye mmwe musussa okugwa akataka. Nammwe olwo oluyimba lulimu obubaka bwammwe Muhoozi ne Andrew Mwenda mukozesa jjukina. Mwewala okukozesa lipina. Tubakooye okukozesa lipina. Lipina mukama yagiteekawo nga yamirimu mirala nnyo kwetoowolokosa. Singa omukka guba gukususseeko mu lubuto n'oyisa omukatsi. Kugenda kufuluma mmanju. Naye muleke okusaabala oluguudo lwe nakawuka enfuufu nnyingi eyo. Enfuufu egenda bazi b'amaaso gazikirire. Enfuufu egenda kubajjugaza ku luguudo lwe nakawuka. Akitegedde kubira mukama engalo ez'amaanyi ennaku zino zonna. Wabaddewo ebya interview ebitraining nga His Excellency Bobi Wine yakolera ku TV ya BBC mu ggwanga erya Bungereza. Be baamuleetera ekibuuzo ky'ebisiyaka kye nkakasa nti yakiddamu bulungi nnyo era tuli so proud of you Mr. President because President amanyiwa w'alina okwogerera ekintu ne w'atalina kukyogerera ne ziryoka zireeta obwana bisajja ebikulu n'obwana nga lwoneka kida ke baapangisiza nze nno kakida kubandi nkasaasira kubanga nga tonnayagala bakuzze mu kifo kya Ichuli sooka weebuuze empeera ya Ichuli yali etya era omusaala gwa Ichuli baamusasulamu batya era sooka weebuuze ono gwe bakugamba okuddira mu bigere amagenda ge gaali gatya njagala okukibategeeza ku tulina okubalanga society mwe tuwangaalira oba mu society mwe tuba tuwogerera oba mu society mwe tubeera tuli obusiraamu bukkiriza omusiraamu okuwasa omwana wa taata w'omuto era oba tokoze kivve kyonna maaso ga Allah okuwasa omwana wa taata w'omuto naye gwe sooka weebuze basiraamu bameka mu Uganda abaali bawasizza abaana ba bataata baabwe abato waddenga ku ruhani ebakkiriza naye tulina okubala society mwe tuwangaalira nti owange mu Uganda mwe mpangaalira waddenga ndi musiraamu kalicha yaabwe ekkiriza okuwasa omwana wa taata w'omuto nti nedda kati tulina okubalanga ennyo kalicha okusinziira ku community mwe tuwangaalira era ze statement ezibeera nga zitufuluma y'ensonga lwaki n'abasiraamu abavaayo n'agaise nsobola okuwasa omukazi eyeddira engabi nsobola okuwasa omukazi eyeddira ekika kyange tagamba nti nsobola okuwasa omukazi nga taata wange omuto adda ku kitange yamuzaala kubanga akimanyi ekyo kiva ennyo mu kkali kya mwawangaalira wadde nga mu Kuruhaani kikkirizibwa tulina okubala wa we twogerera tulina okubala community tulina okubala kalicha njagalo kibategeezaako nti munnayuganda tagaba buyinza era singa munnayuganda yali agaba obuyinza singa His Excellency Bobi Wine alamulira ntebe agaba obuyinza yoye yatutwale twale lye beba batukolonizinga ggwanga lya Bungereza nga teri kusiimye nti onaakulembera nkulayirira tosobola kulembera ate nga ligambye nti togenda kusula oba togenda kusula y'ensonga lwaki Genocide Idi Amin Dada bwe yali atwala obuyinza mu mwaka gwa 1997 mu gumunge ennaku z'omwezi 2 mu 5 January Dr. Paul Milton Obote yali mu Commonwealth meeting e Singapore nakolokota bubi nnyo abazungu kubanga abazungu be baali bakolonizinga era eggwanga la South Africa nga be bakyalitwala ne mu buddo obwo naye nga bafuga aba South Africa obumbula nga babajoonyesa nga babakooza akajiri Dr. Paul Milton Obote ng'omusajja yalina omwoyo gwa Africa ngeri omusajja yali ayagala abaddugavu n'abakolokota bubi nnyo kyebava bamusekerera ne bamugamba abamu muli wano mwekaliisa naye nga mugenda n'okutuuka okuddayo ewammwe nga si mmwe mukyali ba president nga muyinza n'okuba muli wano nga ne mu nsi zammwe baba wambye ddeera bwe gwali nti Omungereza yasalawo anaatuula mu Uganda kyokka teweerabira omuzungu oyo eddembe ly'obuntu mmwe ne babatta batya ayinza obutalitwala nga ddembe ly'obuntu ne bwekubira enduulu naye keera osonga olugalo mu musiyasi waliwo ebintu ebikolebwa wakati mu kununula ensi oba waliwo saddaaka ezikolebwa wakati mu kununula ensi nga bijja kutereezebwa afuta okununula ensi
His Excellency Bobi Wine okukola statement nti mu buddobo nali ndowooza bwentyo kubadde emyaka gye nalimu olw'okuba ayagala okununula ensi akomye ekitta bantu akomye ekiwamba bantu akomye ekisiba bantu akomye obusosoze akomye obubbi akomye obukenuzi akomye obuki obunanfuusi akomye obusosoze akomye obuli bw'enguzi akomye okutunda ebintu by'eggwanga bwe kiba nga saddaaka gye yalina okukola ya statement emunti mu budde obwo nalina kukola ekyo kubanga nali myaka egyo era nga ndowooza bwentyo si kive nnyo kusinga mu mpembe y'Oweri Kaguta Museveni eyatigumbula emitwalo gy'abannayuganda 5 ate kye kyokka egyamanyirwawo mu lutalo lw'okununula ensi si kive nnyo kusinga Museveni eyatigumbula emitwalo gy'abannayuganda 50 mu lutalo lw'okununula ensi nkugambye olina okubalanga audience ndi ludda wa baagala ki yenze mbaagala munti okwogera obwogezi nti kiri okay oba nnali mu budde obwo ndi bwe nti ne bwe nti newebalama n'ekibuuzo kyabwe wadde nga bo bagamba abalabe bo tobadde straight bwe kibanga olina okwebalama ekibuuzo kyabwe n'okiyita ebbali oba n'obalaga nti nammwe muli batuufu mu lutalo lw'okununula Uganda eyo ebeera saddaaka nnene nnyo okuba audience mw'oyogerera ebyogenda okwogera ate audience eyo ogyetaagamu ki eyina ki ekikyo era ogibalamu ki singa mbeera njagala bwa chairman bwakyalo neŋŋenda ewa mwami John okumusaba akalulu naye nga ndi musiraamu mukukutivu sina kindi ndi mutabuliki nensanga ng'alunda bubizibwe ntandika kumuvuma nti lwaki mulunda embizi lwaki nga gwe njagalamu akalulu akantuusa ku bwa chairman nze atagenda jirya kaŋŋende ku mulamwa gwange kimunange nsaba kalulu nsaba kunneesigisa kyalo kino ngenda kikulaakulanya bw'anambuuza nti embizzi ono azigoba ku kyalo oba ggwe onaali embizzi senga tukuwa obwa chairman muddamu kimu nti sijja jirya naye ate naawe okugirunda kijja kubeera okke bwe tutyo bwe tubala ebyobufuzi mukitegedde ba sweet kakati mwewummuzeeko naye nga omulyango tuyingira gwa jjukina tetuyingira gwali pina Frank Gashumba olinyisiza ebbeeyi ya sabbuuni Andrew Mwenda ne Muhoozi omulyango tukozese nnyo gwa jjukina ogwali pina tugwesonyiwe sengeze Webale nnyo omuganda waffe yeekulira itungwa webale nnyo kugatta ddoboozi okuli abannayuganda tusuubira nti amaloboozi gano gajja kuwulira era Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine obubaka yabuyisizza mu luyimba lwe Every man deserves a woman so Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine yeekyeya kigadde kakati abo apopolosi b'omugamba batalina kyakuddako Poloko omugambo naffe tubagamba tugenze maaso kulembeze waffe omulungi Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine yamaze okuba nga atulaga ekituufu so temuyina kye mutugamba temuyina kye mugamba This is Uganda for Ugandans era tubasuubiza nti ebigenda kugwa kati tugenda kuba bawanguzi tugenda kuba banunuzi nga tukulembeddwa Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine twakitagenda maaso era tubategeeza si byonna bye mukola mu bikole naye ffe tuli bawanguzi era obuwanguzi ffe abalina nabo ffe ababulina tewali agambayo